Ogambo otya mukwano gwange omulungi wenna akyatambudde n'olutimbe olwa Kals TV. Kale nno kakyali kaseera ka waaka nga ketweyambisizza okuddamu okutunuulira bingingi ebitambula olunaku olwaleero wali mu bitundu ebijjudde mukwano gwange ensasage. Mu kiseera kino njagala kutwalako munda mu ggwanga erya Niger tumale okwekenneenya engeri abasajja bakulu gye bongedde okubanga lwakiri bakwatamu ensonga z'okuwamba obukulembeze newankubadde nga gye butuukidde olunaku mukwano gwange olwaleero ku lwokuna ng'eggwanga erya Niger bannamagye abaawamba bavuddeyo ne batuuka okubanga balumiriza gavumenti y'eggwanga erya Bufalansa olw'okwongera okutondawo ekibeerabeera eky'okubanga bazuganya eggwanga lyabwe n'okutuuka okubanga bwe batyo nno baliyisaamu amaaso. Omanyi gye buvuddeko jjukira nga Niger yatuuka okubanga esalawo okuggala obwengula bwonna n'egamba nti kati obwengula tumaze okubanga tubuggadde therefore tewali nnyonyi yonna esuubirwa okubanga eyingirira obwengula bwaffe okujjako ng'emaze okubanga efuna olukusa. Naye okimanyi nti Abafalansa bazzeemu okubanga bayisa amaaso mu ggwanga lya Niger baakutte ennyonyi evudde obwengula bw'eggwanga erya Niger obwengula nkugambye obwaggali bwa kati ate bo abasazeewo okulaba lwakiri nga mukwano gwange bayisaamu endege yaabwe. Abasajja bakulu bano bagambye nti tebakomye ku ekyo naye bategedde nga bannaffe bano ab'eggwanga lya Bufalansa wakati mu kwagala okwongera okuba nga batondawo obutali butebenkevu mu nsi ya Niger baatuuse n'okutta ekibondo ky'abasajja abatujju. Nga lwaki batta abatujju? Omanyi eggwanga lino lya Niger limu ku mawanga nga bujja okuwulira ba Niger, ggwanga lya Mali, ggwanga lya Nigeria n'amawanga weegali awo agabadde gafumbekeddemu nnyo obutujjo. Naddala abasajja ayogera ku ba Islamic State babadde bangi nnyo, abasajja ba Tawariki bangi babadde bakola ebikolobero bingi nnyo okudestabilizing a region. Kati waliwo bangi abaggalibwa ne bateekebwa mu makomera, naye kati abamu ku bano abaggalibwa ojja kwesanga nti babadde mu bifo ng'amakomera ago n'abasajja ab'eggwanga erya Bufalansa bagayinako obaolyawo mukwano gwange obuvuna nyizibwa olw'okuba nti no Bufalansa yali egezezzaako okuyambawo ku kulwanyisa obutojjo. Kati abo abamu ku baakwatibwa ne baggalirwa nkiddamu baasibibwa mu makomera, naye ng'amakomera ago n'amagye gano aga Bufalansa agali mu Niger agagalinako obuvunaanyizibwa. Kati kye bakoze Abafalansa bano oboolyawo nga bakigenderedde ne bagenda ne baggulirawo ssebo bano abatamanya ŋŋamba bafulume bagende, ndowooza ng'abawadde n'ebiragiro mugende muzuganyezuganye gavumenti eyo eriko tujja kukola enteekateeka muleme kudda mu makomera. Kakati ekira kyabaddewo ne tulabanga n'abamu ku basirikale ba Niger baatuuse okubanga battibwa era nga kiteeberezebwa ababasebe bano ababadde baakayimbulwa. Kati gavumenti ya Bannamagye eyongedde okulumiriza Bufalansa nate okwongera okusettinga dangerous trust laws as part of wider plot to undermine the country's new rulers, nti Bufalansa enkwe zeetandise okubanga ebaga nkwe naye nga ziri dangerous nnyo za mutawaana nnyo kubanga zigenda kubanga ziviirako obaoli omukwano gwange eggwanga lyonna erimanyiddwa nga erya Jerry ate okudda mu butabanguko obw'enjawulo. Toyinza kuyimbula bantu abamanyiddwa nti batujju abawedde emirimu nga n'ensi yonna ebakankana, gwe n'otuuka okwagala okubanga obawa omwagaanya badde mu saturation ate batondewo ekibeerabeera ekitajja kubanga kireka bulungi eggwanga eryo. Ab'eggwanga lya Bufalansa batuuse okubanga beewakana ku ky'okuba nakakwate n'abatujju bano era ne bagamba ffe twabuusize ennyonyi yaffe, kituufu ebyo ebyokugamba nti we flew a military plane into Niger mu ngeri emenya amateeka. Bufalansa egambye nti nedda ennyonyi yaffe kituufu yayiseemu bwengula naye nga yakikoze mu mateeka era tewali kuvuula kwonna kwe twakoze. Munnange ofiisa Amadu Abdurahmane ono nno y'omu ku bannamagye ssebaabaawamba yavuddeyo n'alumiriza a French military aircraft had illegally entered Nigerian airspace, nti twaggala obwengula naye Abafalansa wakati mu kutusoomooza baaleese ennyonyi yaabwe y'ekinnamagye neeyita mu bwengula bwaffe. Ebyo nkugambye nti musajja mukulu bamuyita Amadu Abdurahmane yavuddeyo kubanga bwatyo abyasa era
era ne bagamba nti Bufalansa amagye gayo agatuuse okuba nti gata ekibinja ky'abasajja batujja okuva mu kkomera to stage an assault on a military camp. What we are seeing is a plan to destabilize our country. Tewali kirala kyonna kino ekirabiseeko olunaku olwaleero nteekateeka eziwedde emirimu ez'abasajja b'eggwanga erya Bufalansa okwagala okuba nti lwakiri bateteganya ebyokwerinda by'ensi yaffe. Ministry y'ensonga z'ebunaayira ey'eggwanga erya Bufalansa evudde n'etuuka okwogera ku bigambo ebya Abdurrahmane ne bagamba nti tebiriiko mutwe na magulu. Era statement gye bafulumizza bano bagambye, no terrorist had been freed, no attack against Nigerian camp had taken place. Tewaliwo mutuji yenna gwe twatadde, tewali yayimbuddwa, abasajja tebatuteyako gambize kubanga batumeketesa gundi. Ekyokubiri, tetunnaba kubanga tulaba nti waliwo kampu yonna ey'amagye ag'eggwanga erya Nigeri eyatuuse okubanga bw'etyo nno erumbibwa. Era ne bagamba n'Ennyonyi gye bagezaako okubanga boogerako olwaliro mbu yavudde obwengula bw'eggwanga erya Nigeri, Bufalansa egambye tetunnaba kubanga tuvoola ku bwengula bwammwe wabula waliwo endagaano temugyerabira. Ennyonyi yaffe entered Nigerian airspace under an agreement. Waliwo endagaano zibateekako omukono wakati w'eggwanga lya Bufalansa ne gavumenti eri gye bajjeeko, kati ng'endagaano ezo ziwa bulungi nnyo omukisa gavumenti y'eggwanga erya Bufalansa okulaba nti etambuza nate Ennyonyi zaayo ne ziyita ku bwengula bw'eggwanga eryo. Kati bwe kiba ng'ekyo baakikoze kitegeeza baakikoledde mu mateeka nga Abafalansa. Gavumenti y'ekinnamagye eyawamba obuyinza mu Nigeria omwezi ogwayita ne bajjako musajja mukulu amanyiddwa nga Muhammad Bazoumu ne batakuma ku kyakumuggyako wabula n'okumukuuma ne bamukuumira awatamanyiddwa. Balonjagala nkutegeeze nti bavuddeyo ne bagamba nti byonna Bufalansa byekola ejja bisasulira. Njagala nkutegeeze wakati mu bukulembeze bwa Jeno Abdurrahmane Tiane yaliko olwaliro nga munnamagye eyawamba, bano bagamba the new authorities bayina okugenda maaso n'okususpending a host of military and trade agreements with Bufalansa. Nti ebyo ebiragaanolagaano ebatugamba mbu babisako omukono saako ne Muhammad Bazoumu mweno gavumenti ebigenda kukola. Ezo endagaano tujja kumala kuddamu kuzeekenneenya, temugenda kubanga muzituka katikako ng'ate tukimanyidde ddala nti zijjudde ebikikineke bingi. Kati bannaffe nkugambye bannamagye bano abakulembeddwamu Jeno Abdurrahmane Tiane be bavudde ne bongera okubanga bakangaza ku nsonga eno, tetugenda kubanga tubakkiriza. Ajjukira nti amawanga mikwano gya Nigeria mangi agali mu kitundu ekyo agavayedde okubanga lwakiri gatondawo embeera y'okuwakanya nesse kuwakanya yenna ebyokwagala okubanga balumba eggwanga lya Nigeria. Era abo gegamu ku mawanga agasookera ddala nagwo kuba nti gagobaganya Abafalansa. Eggwanga gamba nga erya Mali gattaka eggwanga erya Burkina Faso ago gabaladde okunaabira mu maaso bannaffe ab'eggwanga lya Bufalansa nga babagamba muli babbi, muli banyuunyunsi, mbwa za ku kyalo, mulina emitwe eminene giringa ensujju. Kale babavuma ebintu byali bingi n'abagamba nti Sirani motovire era baafuluma. Kati wano Nigeri ly'eggwanga erikyasembyeyo nalyo eryagala okubanga lyetakkuluzaako Abafalansa be balaba ng'abasajja banyuunyunsi, abasajja abatalina mulamwa wabula okujjako nga presence yaabwe ate bo nga bo be basinga okubanga bagifunamu. Kati n'embeera bw'etyo mukwano gwange bw'efaanana. Naye nga jjukira nti ne bali betugambye gwanga gamba nga Burkina Faso, gwanga lya Mali bwe baatuukira okubanga banaabira mu maaso bano bannaffe ab'eggwanga erya Bufalansa nabo kyali kibayitiriddeko nga balaba ensi zaabwe zongera kutaagulwa butaagulwa kyokka nga Abafalansa gye bali naye nga bali abawuba buwubi bipale tewali kyamaanyi kibaali bakola wakati mu kuyamba munnange ku zigavumenti ezo. Beefuula nti basindisa amagye galwanyisa abatujju kyokka bagenda okwekenneenya nga gye bali teri kyonna kye bakola mu kugamba nti balwanyisa abatujju wabula okujjako okubanga bawuddisa buwudisa ensi. Ogamba otya mukwano gwange atava ku lutimbo lwa Kals TV? Nyongedde okulamusako n'okukwebaza ennyo. Mukama Katonda abeerenga akuuma.